okutandikira wana embuga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Asimye Nagendako mu nsi ya Bugirimani okusisinkana bannamukaga ab'ekitongole kye ekya Kabaka Foundation. Katikiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga akakasizza Obuganda olugendo luno olwamu ennyango Serwatika lwattaka n'atatungibwa mu kwogerako eri bannamawulire olwaleero mu bimuli bya Bulange Mmengo. Enfunda nga ziizo Ssaabasajja Kabaka abadde agenda e Bulaaya n'asisinkana abalina obuvunaanyizibwa ku Kabaka Foundation mu nsi gy'abagenzi, ate era atera okusisinkana bannamikago ab'omuzinzi buli lwaba agenze ku nsonga za Kabaka Foundation ebweru wa Uganda. Kale ensonga emu yatutte Kabaka e Bugirimani kutunula mu nsonga za Kabaka Foundation mu ggwanga eryo tusuubira oba abo bannamikago abateekeddwateekeddwa naye ba Kabaka Foundation sibasizi ba nsimbi nga bwe nabirabye awantu. Nabo akyayinza okubasisinkana okusinziira ku nteekateeka n'ebikoleddwa. Mu ngeri y'emu Katikkiro agambye nti kalala nkoma magulu nnyondo n'antalinnya ku katebe era Asimye okweyambisa olugendo luno okusisinkana abasawo abakugu mu nsi eya Bugirimani okwongera okwekebejja obulamu bwe. Ensonga eyookubiri eyatutte Kabaka bw'anaaba ali e Bugirimani ajja kulaba ku basawo baayo. Mu mwezi ogwokuna omwaka guno nabategeeza nti Kabaka abadde atawanyizibwa alaje. Abamu balowooza nti alaje birogologo. Ti ebirogologo alaje bisobola okuba ebirogologo, bisobola okuba obulwadde obw'amaanyi obulala bwonna. Kyokka era nga bwe nabategeeza ku mulundi ogwo n'emirundi emirala egizzeewo, ensonga z'obujjanjabi bwa Ssaabasajja ziriko obukugu bwonna obwetaagisa era ensonga ezo zikwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Mbadde mbabuulira nti Ssaabasajja mu lubiri tabeerayo yekka. Mbadde mbabuulira nti Ssaabasajja Kabaka alina baganda be, alina abaana bantu bakulu. Ssaabasajja Kabaka alina ffe abaami. Ssaabasajja Kabaka alina mikwano gye. Kale ensonga ekwata ku bulamu bwa Kabaka ekwatibwa mu ngeri ya buvunaanyizibwa nnyo, ate n'abakugu bonna abeetaagisa. Nsuubira Obuganda bwe bulabye omutanda e Buddu mu kujjukira amatikkira, ate era ne bwe yayogerako eri abantu abali mu Amerika ku nkomerero ya May, mwalabawo enjawulo era ndoza mwaka kasabye nali mbagamba. Kyokka era nga bwe mbadde mbategeeza bulijjo, enkwata y'obulamu bwa Ssaabasajja etambuzibwa ku magezi ga kisawo mu ngeri ya kikugu, kubanga gwe atali musawo gw'atabeera na Ssaabasajja onoowa otya amagezi ge tuba tugenderako ng'ate abasawo weebali? Kale bwe twafunye omukisa ogumutwala ku mirimu era abasawo abaakuno ababadde abamulabirira bulijjo ne batujuliza abamu ku bakugu abalala bali e Germany eyo era bagenda kugatta amagezi gw'abaawano, era tuyina essuubi ddene nnyo nti bwe banaamwekebejja ne bagatta amagezi kinaayamba okulinnya alaje ezo ku nfeete omutanda atulamule nga bwe yaakatulamula emyaka 28 egyakayita. Musaza Ssese poliisi ekalangala eyongedde obukuumi ku kitebe kya poliisi ekyagulanyi mu ggombola y'e Bujumbo okutangira abatuuze abatasalikako musala abaagala okwokya poliisi eyo singa tebannyonnyola ku nfa ya munnaabwe gwe baakutte mu biseera bya kafyu n'abuuka ku kabangali ya poliisi. Omusasi waffe Henry Lubulwa ali Kalangala n'ebisingawo. Onetegereke singa sali Ssentongo ya mtuze kyagalanyi yakwatibwa poliisi ku ssaawa nga nnya ez'ekiro ku lwomukaaga bwe yabadde ng'erawuna okusobola okufuna abantu bonna abajeemera ebiragiro bya kafyu. Kyokka abamu ku bantu bamutuuseko bategeezezza nti oluvannyuma lw'okuba nga yabuuse ku mmotoka ya poliisi n'agwa olwo n'afuna ekisago ku mutwe ku mikono gattako ne ku maviivi, yaddusiddwa mangu mu ddwaliro ery'e Kalangala Health Center for okusobola okufuna obujjanjabi. Kyokka abasawo ne bategeeza nti asobola kumujjanjaba bulungi onaamwongereyo mu ddwaliro ery'e Masaka Regional Referral Hospital. Ono oluvannyuma lw'okumala ennaku nga bbiri afudde ekiviiddeko abantu ab'enjawulo ku mwalo ekyagalanyi okutabukira poliisi awamu n'abajukulira bonna okusobola okulaba nga babannyonnyola ki ekyaviiriddeko munnaabwe okufa nga tebabannyonnyodde. Fred Nsubuga, omu ku bakulembeze mu bitundu by'ekyagalanyi, ategeezezza nti poliisi esaanye okwongera ku bukuumi mu kitundu kino okusobola okulaba nga abatuuze atasalikako musale tebagenda mu maaso na kwonoona poliisi eri mu kitundu kino nga bajokya. Abatwala poliisi mbizinga esese CBS besobodde okutuukirira bategeezezza nti bakola kino ekisoboka okusobola okukakanya abantu oba ne babajjukiza tebalina kutambuliza mateeka mu ngalo bwe babeera nga baagala okufuna obwenkanya. Ndi Lubulwa Henry, lwa CBS FM y'obujjajja, wano mbizinga esese.
Musaza Kyaggwe ababaka ba parliament mu district ye wikwe bawuniikiridde bwe basanze ng'ensimbi ez'emyoga government ze yasindika mu bantu okwekulaakulanya tewali nkola erambulula ngeri gye zifugibwamu era n'engeri gye ziyinza okulondoolebwamu. Abaka bagamba nti ensimbi zino nazo zandibulankanyizibwa ng'ensimbi ez'enteekateeka endala zonna government zezzeewo abantu. District ye Bwiko yafuna ensimbi akawumbi kamu obukadde 62 era nga zino zaateekebwa mu ssaka 5-2 era nga muno mulimu ebibiina 5-8. Wabula ababaka ba parliament mu lukiiko lwe babaddemu n'abakozi ba district ye Bwiko nga be bavunaanyizibwa kuteekerateekera district ye ku nteekateeka eyo wamu n'ala DC bategeezeddwa nti ebibiina bingi byatandika okufuna ensimbi ezo naye nga bo ng'abakozi ba district tebaweebwangako mutemwa ogubasobozesa wadde okubaako kye bakola okulondoola ensimbi zino. Kino kiwuniikiriza ababaka bano okubadde Dr. Michael Philip Bayiga Lulume Kasajja owa Bwiko South, Steven Serubula Kinaalwa owa Lugazi Municipal ne Jimmy Lwango wa Municipal y'Enjeru ne bategeeza nti buli nsimbi ezize ziriibwa mu ngeri efaanana bw'etyo era ne bategeeza nti owookunenya ye yaweereza ensimbi ezitaliiko mitendera gigobererwa. Chetuwe unyeze nyo, webutiti mbebwe sente, ezenkani dewan. Nenga tezijideko guideline. Teziri iko biragiro. Ngerichi ba technical officers jibagenda jizikuma. Vintu biyako hiya vo hiya. Tu safeguard nze wetu. Nenga tewali wa police, irambulansi mbizino wezija. Na wezi fugibua, echete chiri uo. Sente nyingi, ne government, yazisu ulabu suza. Atene zigeda direct ngabano. Teba inabu inza vumara na kusente ezo, mfuga yazo. Njikakati genda mubuli association, genda mubuli sako, orondole chino. Time uno kuba masimu olabinga abantu basavinga buli nsimbi ezize ziribwo bulibwa bwezi tewe zibadde zitambula nga zigwanga kibwatukira zigwanga kibunomu era nezi disappearing in thin air. Nolwekyo bwana abeerawo omuntu owokunenya yoyo yaweereza ensimbi ezitaliko guidelines. Yomubaka wa government ya tule Bwiko Jane Francis Kagayi agambye nti bafuna okusomozebwa okumatiza abantu tibalina kusooka kutereka okusobola okufuna ensimbi zino. Saba ne government yennyini etekawo ko ensawo entonotono eri abakozi ba government bano nga ba commercial officers baffe abemeruka ne ba CDO okwongera okutkako wansi okusomesa abantu baffe n'okwongera okubalondola enkozesa ya sente zino kubanga ate singa sente zino zinabulwako omutemwa gw'abakozi ba government okulondola kiyinza okuleeta okwonooneka kwe sente kuba bayinza okwesuulirayo gwa nagamba ne batasobola kulondoola nnyo. Ate Musaza Mawogola naye ababaka ba parliament abava mu district ye Ssembabule bawuniikiridde olwavulugwe yeetobese mu nsimbi ez'emyoga gavumenti ziyawaayo okulaakulanya abantu nga ziwera obuwumbi 200 nga zino tezimanyiddwako mayitire saako n'ensimbi endala obukadde 10 ez'okwerinda COVID-19 ezaweerezebwa mu district. Bino byonna bituukiddwako mu lukiiko olubadde ku kitebe kya disitulikiti ya Ssembabule nga lukubiriziddwa minisita omubeezi ow'ebyobulamu era omubaka wa Mawogola West Hajat Yanifa Bangira na Kawooya mu nteekateeka Speaker of Parliament yasindikako ababaka okudda mu bitundu byabwe balondoola ensimbi ez'emyoga. Minister Hajat Yanifa Kawooya yeewuunyizza okulaba nti ensimbi obukadde 10 eza COVID ze bazzanga ababaka mu lulumba olwasooka ne bazikwasa Wire Batalingaya abadde akulira ebyekikugu n'abakozi saako neyali RDC era nga yakulira olukiiko olwanyisa COVID-19 Nickson Nwagaba ne Ssentebe Dr. Eri Muumuza nga baabagamba kugula mu bintu ebikozesebwa mu malwaliro agalete center 3-4 kyokka nga tewali yadde n'ekimu ekyagulibwa nga n'ensaasaanya yennyini teriiwo. Emyoga accountability tetubadde ebadde tematiza COVID tetumatiza kubanga tebatuwadde nti sente ze twakomyawo batugamba nti bo bakorawo olufe abaali amundi ne batambulako naye tetwaziba nti zaakulya na kutambula kati tugambye tugenda kufuna olukiiko olulala amangu ddala nga tebinagwa ebyenguudo nazo twagala kwekenenya ziriwe zaakolebwa ziriwe zitaakolebwa ziriwe zigenda kolebwa mu kiseera kino. Ebiwandiiko ku nsimbi ez'emyoga biraga nti Ssembabule yalina okufuna ensimbi obuwumbi 200 ne bagiwaako akawumbi kamu obukadde 40 nga ku 2073 ebyawandiisibwa okufuna ensimbi zino baawaako 248 byokka kyokka nabyo mu constituency ez'enjawulo tebabirabayo. Omubaka wa Lwemiyaga Theodore Ssekikubo agambye nti mu kitundu kye bagamba nti waliyo 218 ebyafuna ensimbi zino tinaye bammemba ababirimu ate tebamanyiddwa.
Ndi awangi. Tubolaga ntino oina groups 18. Nuremi ya gangisters. Echevu uzibwa ani ya loo ndazinu groups 18. Ngo yonge dene kwecho. Groups nyingi nye zimeruka u. Nga kuliko grupu ya mtu omu. Ngo dola volukalala. Uluwava ntua 18, 19, 20. Kakati office ya commercial officer. Ya genze maso. Nete kako nekota kitizaba members. Ndiba kubira nti awangi mulimutia. Omubako omukyalo wa Sembabule Mary Begumisa agambye nti obumu obusokedde ddala okweyoleka mu nteekateeka eno gye baliko okulondoola ssente zino bulaga nti Sembabule ya kugenda mu maaso. Tugenda kukolera wamu ng'ababaka, tugenda kukolera wamu ku miyoga, nze bankwasiza n'emyoga, kugenda ne banaye gye bali mu masaza okusinga kino mu Sembabule District kye tubadde tusinga okuyaayaanira. Tugenda kukolera wamu, tulina n'akakiiko ka Roads Fund. Omubaka honorable Ssekikubo yetumiyisiza mu nga tavuganyizidwa ne tukamua akakulire ku nguudo za fezo neza Sembabule. Ate omubaka wa Mawogola South Goreti Namuga yeewuunyizza abakulembeze b'amagombola n'aba wansi ekyabaganyisa okubateeka mu nteekateeka ey'okugaba ensimbi z'emyoga e Sembabule. Sente z'emyoga basobodde okutuwaako likojjentoto naye teziweddeeyo. Naddala nze wange Mawogola South njagala okumanya groups meka ezasaba bameka be bawadde sente. Gavumenti yakatuweereza sente mmeka era tuli mu field tunoonyereza bana abaafuna basangibwa ludda wa. So ntegeeza bannamawogola bonna tugenda kulondera sente z'emyoga newankubadde akavuyo kangi abantu tebabasensitizinga bulungi tebamanyi kigenda mu maaso. Tugenda kufuba okulaba nga program eno ngirondola ng'omubaka okulaba nga bannamawogola bejja mu bwavu nga gavumenti bwe yakiteekateeka. Nsaba obategeeza emyoga tegyakwatibwa bulungi abantu sente tebannazifuna n'abaazifuna tebaazikozesa bulungi kubanga tebabaabulya kye balina kukola. Ne musaza Maokota nayo mubaka wa parlamenti wa Maokota South Yusuf Nsibambi ategezeza nti okusinzira ku byazudde enkola ey'emyoga egenda kasobo mu kitundu kyakulembera. Sokele de waffe mpiji sente zaweerezebwayo zaali zinagenda mu bibiina 36 32 bye beewandiisa naye ku ebyo 32 ebibiina bina byokka ebyakafuna sente ezo. Era emyoga mu mpiji tegikolanga naye ziryeza ez'ebirala baziteeka ku account ng'ebibiina tebinnaba kutuukiriza mitendera gy'amateeka eginoogabirwamu tebirina bukulembeze kusobola kuziggyayo. Era pulogulaamu y'emyoga terina kutambula bulungi olw'entambula eyakasoobo mu ministre ya ebyobwegasi okuwandiisa ebibiina bino. Musaza Buddu avunanyizibwa ku byamawulire mu saza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka Reverend Father Ronald Mayanja agumizza bannamawulire baleme kuggwaamu maanyi olw'ebikolwa by'abamu ku b'ebyokwerinda ababatulugunya nga bali ku mulimu gwabwe kubanga amawulire gayambye nnyo abantu okumanya ebigenda mu maaso. Reverend Father Ronald Mayanja yasinzidde ku Sports Club mu kibuga Masaka ku kabaga bannamawulire abakatuliki abatayibwa ekibiina kyabwe ekya Masaka Catholic Diocese Journalist Association Makadija ke bamukoledde okumuyozaayoza okweza emyaka 5 mu busosoloti n'asibirira bannamawulire entanda bulijjo bekwatenga omutonzi nga bafuluma okugenda okukola omulimu gwabwe ogw'okunoonya n'okusaka amawulire. Kati bw'olaba nga abakuuma ddembe mu kifo ky'okutangira ate abamawulire okutuukibwako obuzibu ate be babatuusaako obuzibu kwegamba kinakuwaza. Awo nno twesiga Omukama byonna bijja kutwanguyira ate okuba w'amawulire kikutegeeza nti olina olujegere lw'olina okutambulirako. Akolanga president w'ekibiina ekitaba bannamawulire abakatuliki mu ssaza ly'Ekereziya ery'e Masaka Edward Tomusange Kayinja era nga ye munnamawulire wa CBS mu kibuga Masaka yeebazizza nnyo Father Ronald Mayanja olw'okuba olutindo eri bannamawulire mu bendobendo ly'e Masaka watali kusosola mu ddiini. Musaza Buddu abatuuza abasukka mu 10 mu kibuga ky'Eryantonde bawanjagidde abakulembeze. Musaza Kabula bawanjagidde abakulembeze baabwe babataase ku bbula ly'amazzi mu kitundu eriviiriddeko abaana baabwe okutambula engendo empanvu okunoonya amazzi. Omusasi waffe Kanwaji Baziwane ali Lyantonde Musaza Kabula. Abatuuze abasukka mu 10 okuva ku kyalo Kasaka mu kibuga ky'Eryantonde bawanjagidde abakulembeze baabwe awamu n'abazirakisa okuvaayo okubataasa ku kizibu ky'amazzi ekiri mu kitundu kyabwe. Abatuuze bano nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo Alex Mulengera awamu ng'aline Emmanuel Mwesige n'abalala bagamba nti mu kiseera kino ekyebbula ky'amazzi abaana baabwe batambula engendo mpanvu okugenda wali amazzi amayonjo okusobola okugafuna. Banyonnyodde nti mu kiseera kino abatunda
amazi kubugali gali kubusere na wawanja gira wakulembeze okuvayo okubataasa ekizibu kino. Wase kusiza abantu banji atuna amazi wana wabu gengaji wawatona suru kumi minao levula na wadale mkuseni nkaluzi wano na amazi ya malunji netu saba na wakulembeza wali wakulu wali maemi pina watu yame kwa mbele li watutu kie kumazi mbela sinunji ainamazi kugali atuna ngabu ya gala. Kula CBS zee kanwaji bazwane liantonde. Musaza buwe kula makaga suka mu makumi yana gasigadde kutaka nga n'ebisolo bifuddolwa na muti kwa wenkuba atonye kasambya mu bitundu ebye mubende omusasu wa fesebufu bana ba kintu katuwe bikirawo. Amaka agasoba makumi yana agasigadde kuttaka kuogatta n'ensolo okufa munnamuti kwa enkuba atonye mu ggombolo e Kasambya mu district eneyo mubende. Enkuba eno ebaddemu omuyaga ekosezza byansusa abatuuze mu kitundu kino tukubanga ebadde erudde nga tetonnya era bwe etandise okutonnya ezze ngambi nnyo ddala. Enkuba eno egoyagoyeza ekyalo kye Kasyenyi ekisangibwa mu ggombolo ye Kasambya n'ebyalo ebirala ebiriraanyewo era ng'abatuuze mu kiseera kino ensuku zaabwe zonna zisigadde kutaka nga wali mukuyaga kuno kugatiddwako n'ennyumba eziwerera ddala 40 namutiko nkubona zaali ndigudde kutaka olw'embuyaga ennyingi ebadde mwetoboseemu ekiviiddeko abatuuze mu kitundu kino okusigala nga bakaaba. Abamu ku bakulembeze mu kitundu kino bategeezezza nti obuzibu buvudde ku batuuze abalisaanyizaawo ennyo obutonde bw'ensi nga bettanira okwokya amanda n'okusala embaawo nga bano batuuse n'okusala emiti gyonna egy'ebibala okuli ffene ne vakedo bwe kiwadde omukisa embuyaga okujja n'eryoka ekunsa buli kamu n'ekalindiggula ku ttaka. Babasabye bulijjo okwettanira ennyo okusimba emiti mu kitundu kino balabe nga bakuuma obutonde bw'ensi basobole n'okubona ebibambulira nga kino ekibaguddeko. Sebuufu baana ba kintu CBS FM emubende. Musaza busiro obungi bwa kasasira ayibwa abatuuze ku nguudo z'omu kibuga eky'Entebbe bweraliikiriza abakulembeze mu kibuga ekyo nga bagamba nti ekimu ku ebyo ebinaabudde omutindo ogw'ekibuga ky'Entebbe. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebisingawo. Okuva mu mwaka gwa 2016, 17, 2018 ekibuga Entebbe ky'ekimu ku bibuga ebyali bisinga obuyonjo mu Uganda ne kiweebwa n'engule ez'enjawulo olw'obuyonjo bwe kyaliko mu kiseera ekyo. Newankubadde nga kyatuka ku mutindo ogwegombesa mu kiseera ekyo, ensangi zino kizibu nnyo okuyita ku kyalo oba mu kabuga nga tekuli kasasiro yeetuumye ku nguudo ng'embeera eno esula egulumbya abakulembeze b'Entebbe emitwe nga kubano kwekuli Ssentebe wa Division A emu kweze bbiri ezikola munisipaali ey'Entebbe Jane Scholastic Baguma era mu kwogera kwe atugamba ky'okusinziira ku mbeera ya kasasiro gye baliko mu kitundu kino era atugamba nti atandise okusala empenda ez'okumusaanyaawo newankubadde nga abantu beesuuliddeyo gwa naggamba ku kuyonja ebitundu mwe babeera. Entebbe gwe mulyango oguyingira eggwanga lyonna. Abagenyi baffe batuukira Entebbe olw'ekisaawe kye tulina. Naye bwe natunula ne ŋŋamba mu butuufu kasasiro bw'atusibwa alina okubeera, Entebbe yali ekwata ekifo ekisooka mu bibuga ebisinga obuyonjo. Neneewuunya nnyo okulaba nti kati ffe tubadde tutandise okuba nga tuddira ddala emabega ng'era bw'otuuka Entebbe weewuuna. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Kyaddondo, gavumenti esabiddwe kendeeze ku musolo ku bintu ebikozesebwa mu kusomesa abayizi emirimu gy'ebyemikono awamu n'egy'omu mutwe gamba nga okutunga emisono gy'engoye egy'enjawulo. Okusaba kuno kukoleddwa Latifu Madoyi akulira Latifu Academy Kawanda gy'okolera ng'agamba nti emisolo egiyitiridde ku bintu ebikozesebwa mu kusomesa abayizi emirimu gy'omu mutwe gyeviriddeko amasomero mangi agali mu nteekateeka eno okuggalawo naddala mu kiseera kino eky'omuggalo. Kalefe tukafira mbufizi mwale ta matiri yone nogeno jigula ku atunda matiri yona gama matiri bazongezwa musoro gogula buguzi matiri yon then lola wete tenkanya ne kilayanti government kuchigambo chemisoro ino kusoka faso golo kukakanya mbwebe ya galo kutumbula ebitone kubanka titunuli ro kusoma basomera ku zoom na internet yali very expensive mbwo chitegera msomeseza ku zoom government ekintu eche ino chitunuliramo ne okutumbula amakolero agakola kubanga kati wano tuli makotono tusobola okukola materials zaffe ne gavumenti bwe neba tevuddeeyo okuyambako kutumbula ne wanirira abalimi ne walirira abakola materials wano omutunzi agenda kubeera nga ayagala kugenda kutungira Bulaaya kubanga ojja kuba tafunamu. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.